Mvanna yachina chamuanga magati ichivunenzwa ku byobulambuzi munsi yona UNESCO kujja ya masiroge kasubi ukare byobulambuzi munsi yona ibindi mukati yabaga obwakabaka bwa Buganda tebusanga mukono mukuza wa masiroga nage kasubi nga mwe muye nyumba ya mzibwa zala mpanga omugalamizi do basekabaka bwa Buganda na yeli mukudizibwao ndivanyima lokukwata omuliro mwaka gwa 2010 Kamalabi na wa Buganda Charles Peter Mayiga mukulambula omulimu ogw'okuzza wa masirogano Raila abadde awerekeddwa ku minisita wa Kabaka ow'ebyobuwangwa ennono enanga yavunaanyizibwa ku mbiri n'amasiro wamu n'ebyokwerinda bya Kabaka Oweekitiibwa Dr. Wamala Anthony Katikkiro yaniriziddwa akakiiko akali mu nteekateeka y'okuzza wa masiro wamu ne Nabagirinya Katikkiro alambuddeze mu kunyumba ez'ennono eziri mu kuddizibwawo mu masiro gano kubadde ennyumba ya Njagala Kasaayi bwatyo nayolekera butereevu mu nyumba ya muzibwa zaala mpanga Mu nyumba eno Katikkiro yaniriziddwa bannaalinnya era nga yekenneenyeza butereevu omulimu ogw'okuzzaawo ennyumba eno bwe gutuuse Oluvannyuma lw'okulambula omulimu guno Kamalabyonna ategeezezza ng'omulimu gw'okuzzaawo ennyumba ya muzibwa zaala mpanga bwe gunaatera okuggyibwako engalo nga gutuuse ku 90%. Mu kino omu mbuga agamba ekitundu ekisigadde nga bwe kigenda okuggwa nga bagoberera emisoso gyakyo. Naye buli lwe tubadde tuwambula tubadde tubalaga enjawulo. Buli lwe tuwambula tubalaga enjawulo. Omulimu gukolebwa n'obwegendereza olw'okukuuma ennono y'ennyumba eno ate n'emisoso egy'obuwangwa egyetaaga okutuukiriza. Nkakasa mu myezi ng'eno egyakayita buli alina amaaso enjawulo eriwagiraba. Ng'amasiro gano gajjiddwako engalo ow'omubuga akakasizza ng'obwakabaka bwe bugenda okugeddukanyiza nga buyita mu nnono n'obulombolombo bwago olw'ebitongole ebirala biyambeko buyambi. Amasiro gano gagenda kulagirwa obwakabaka bwa Buganda. Abalala bonna banaatuyambako buyambi. Teri muntu mulala agenda galabirwa okuggyako ffe bannyini gwe ffe tumanyi ennono obulombolombo n'obuwangwa n'empisa ezitambulira mu masiro. Mu Katikkiro weyeebaliza abantu abayambye obwakabaka okuddukanya omulimu guno n'ebitongole eby'enjawulo. Beeraza obunyiikivu, beeraza obutakoowa, beeraza abakuumi ekibuga oba Katikkiro ow'amasiro, abazaana, abasiigi. Katikkiro alambuludde obukulu bw'ennyumba ya Njagala Kasaayi kyetegeeza mu bwakabaka. Ennyumba eyo bagiyita Njagala Kasaayi, ennyumba eyo ebeeramu omuzaana Kome era Ssekabaka Muteesa olubereberye ate Kikome wa Mmamba. Ssekabaka Muteesa olubereberye yatumyanga abazaana okuva SSA eya Gabunga naye nga Gabunga tamuwa baana be ng'amuwa abantu abalala bali mu mbuga ye naye nga si baana be ng'ate Kabaka Muteesa olubereberye yayagaddala baana be. Kaakati Omuganda agamba nti kukwata n'owaayo nga wasikira musikire. Abantu bangi tebaagalana kuwaayo baana baabwe kujja mu mbuga zino ennene ng'olubiri lwa Kabaka kubanga mubaamu okusoomoozebwa kungi. Kati ye Kabaka Muteesa ne yeesitukira n'agenda Essese n'afunira ddala abaana babiri ab'omu ntungo za Gabunga lwa Mukaabya n'Ekikome kaakati be nnyumba yaabwe. Arena Kibuule, Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.